video mabegakaawo bakyala kimpadde babba misana tuku ontegedde babba misana tuku ng'ensi ekola ki balinga basajja b'ennaku zino omukwano Shaddy omusajja agukubba misana ng'olaba mukwano bagubba twakubbangako omukwano Shaddy batya nanti nyinza obba bagunzibako nga simanyi bagubba batya kati nga bwe tuli wano otyo tebannakussaako kavieti kale ashu kati tuli wano tunyumya naye tuva wano ona kakuba oluuso kumbe gwe noolako mwine guniya mwe gye mukola ki gye mutambuza ne tekiri official kati mubaako we mutuuka kuva mwayawukana olaka akutunuulira butunuulizi bwate takunyega oyita kwolako tomugambe naye olako kuva luli tonaddamu kunyega kiki what went wrong kakati obubbi bw'omukwano buli mu makampani bwe bubbi bwa hati bagunzibangako mpozi natandikira nakuyitako nziba tulabe oyo kavieti gye bakuteekako kyabbika kakati tukole tutya tusooke tunoonye Sebugwawo asooka atuwa ekifaananyi tusiigire ku kifaananyi ekifo Bakabulindi njogeddaani kasa bonna Baganda neno mulowooza nze mpangulwa bonna Baganda Bakabulindi kati Bakabulindi no kasuka tusiigire ekifaananyi wowe babba waali wafaanana watya then nzije ale tufune voice note zammwe then ate maaso awo ajja kutunoonyezaako ku bakulembeze ba paaka nabo batubuulire embeera etambula kati sooka ompe Bakabulindi oyo atuuseewokko atusiigire ekifaananyi ky'embeera n'abaaliwo nga batubuulire ekyaliwo. Webale nnyo mwanyinaze Shaddy ne muganda wange Simon Kawalata n'abatulaba ku BBS Telefina mwasuze mutya yonna gye musinzira okutugoberera mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Nze Paul Bakabulindi namaze okutuuka mu kibuga Kampala okutuusaako ebyo bigenda mu maaso mu bitundu by'ekibuga ebyenjawulo. Ntambudde ne Robert Kalemeera okulaba nga tugezaako okulondoola ebintu ebyenjawulo ebigenda mu maaso mu ggwanga n'okusinga ddala mu kibuga Kampala. Wano we tuli Simon n'abatulaba ku BBS Telefina tuli mu paaka ya Gwanda wano mu Kisenyi era nga gye buvuddeko ndowooza lwali lunaku lwakutaano lwa Ssabbiiti ewedde. Bakyala kimpadde wano wennyini we bajja nga balina ebijambiya ne banyakula ensawo omu ku bantu. Singa ngezaako okusigira ekifaananyi ekya paaka eno kifo ekyetadde obulungi oba oliawo ekiri organized obulungi nti abantu we bali obuvumu abantu bano bakyala kimpadde bwe bakozesa okujja wano okusika ku muntu ensawo egambibwa okubeera mu ssente n'okutuusa kati nze nange kennyini atuuseewo gye nkyewuunya kubanga kifo ekiri bize Simon era natulaba ku BBS Telefina nga kamera person wange bwasobola okulaba wano wennyini we tuli kamera person wali mu kulaga abantu bano we bennyininyini bakyala kimpadde we banyakulira ensawo era akaseera bwe kanaaba katuuse tugenda kuba twogerako n'abamu ku bantu bano batubulire ebyo ebyaliwo naye nga kifo ekirimu abantu kwegamba ekisobola okuwa omuntu obuzibu okujja okukolerawo ekikolwa ekibinga bwe kityo kitwalaba Katambi. Naye Simon natulaba ku BBS Telefina alipoota ya poliisi gye yafulumizza eggulo yatugambye nti abantu 700 be bakwatiddwa mu bbanga lya Ssabbiiti emu yokka mu buzzi bw'emisango mu bitundu ebya Kampala n'emiriraano. Twagala twogereko ko n'abamu ku bantu oba oliawo abaaliwo ng'enjega eno ebeerawo batubuulire ebyaliwo byali bitya era bo babiraba batya ssebo. Erinnya lyo? Nze Ntalo Simon. Ntalo Simon. Okolera ki wano? Nkolera wano just serving aba customer wano. Embeera bwe nkulaba ndabya ddala omu ku bantu abali batudde wano abali mu kunywa kacaayi ki ekyaliwo ku lunaku olwokutaano? Mwangu ababbi bajja nga balinga ababanja musajja kale oyo yali kyali wange baidawe kati omu ku babbi ogwasikako ensawo kyali wange kati naye ngenda kumubongako nti kiri kitya nendawo omusajja namusikako ensawo kati nagirwanira ayagala ogisika nebamukuba etteeke wano nagweri kati basikayo ejambiya naffe netutya netudduka nga ondaba mu Katambi era nadduka ngasobola kubeŋŋanga batute baali bangi baali 5. Bino byonna bigenda mu maaso nga tewali bantu baliwo okutaasa? Waliwo batono era nga budde bwakumakya abantu bajja buzi ng'abantu batono nnyo. Mu Katambi tulaba nga ab'ebijambiya bano waliwo abantu abaali bagezako okubeŋŋanga okubasuuza ensawo eyo.
just yali omu yeka mugaga yeka yalwanako era nga mulaba mu katambi yali mugaga yeka nga twatidetidde dda nga jambi yampya nga tosobola kubenganga ensawo yali atambuza ki ffe tuteebereza bulijjo tugamba nti oba oliawo yali atwala ssente oba oliawo yali agenda kulinnya taxi yali agenda we watuufu era yali avaawo nti yali ava mu banka ngazitwala mu Equity Bank eri mu Kisenyi eri wansi era buli kanaku bazitwala. Bwe twogera ku mbeera y'ebyokwerinda mu Kisenyi wano nga mmwe abakolerawo eri etya generali? Era teri safe nnyo era olina kwebeereramu nga ggwe tegeera era olina kwegendereza ababbi bangi osi yasoose bagenza okujja nga wali omubbi gwava okuba wali omubbi w'ennyaanya kati abantu abasinga abatakisi babadikooli kati bano nga tuliwo ffekka bagenza okuba mba omubbi nga bagenzi. Erinnya? Ntalo Simon nkozesa lya Boni. Bigambo bya Simon era kyakusiigidde ekifaananyi ne kyakulaga nti embeera eyali wano ebigambo byo biwulidde byali si byangu era agamba nti ekyalitera ababbi bano oba oliawo okusimatuka embeera kwe kuba nti abatakisi abantu abangi abakolera wano baali obwanga babutadde ku mubbi yali ava okubba ennyaanya nga gwe bali mu kukolako ate bano ne bakozesa omukisa ogwo ne bajja ne banyakula ku muntu ensawo yali ava mu banka nga ava kujjayo sente. So katwogereko n'omukyalo omulala wano. Nyabo wasuze otya? Obulamu bugamba ki? Bulungi seewo. Embeera eri etya wano? Embeera era ekyagaanye naye nze nalaba mu ogwasooka bamusanga eri ne bamutemera wali ku dduuka. Kolo wali tokoze ku Friday? Nali ngenze kubanja. Kuva ku olwo embeera y'ebyokwerinda mmwe nga abakolera wano embeera y'ebyokwerinda eri etya? Era obubbi buyitiridde. Paaka terina gundi basirikale bajja? Mwebali. Baali ludda waku? Era baali bize. Baali bize. Waliwo gye balaze. Mmwe nga mmwe abakolera wano kiki kye muyinza okusaba gavumenti n'ebitongole by'okwerinda? Tusaba nnyo gavumenti etuyambe kuba abatubbaku nnyo wano ebintu. Atulaba ku BBS Telefina tugenda kwogerako ne ssentebe atwala paaka eno Mwami Aloysius Damulira atubulire naye okusinziira ku kiriwo abantu abakola wano bagamba nti embeera y'ebyokwerinda mbi nnyonnyo ddala nga buli kaseera abakyala kimpadde bano basiba babatigomya. Tulowooza nti oba oliawo poliisi ne bekikwatako ebintu bino betuleeta ku BBS Telefina babiraba era babigoberera era bajja kubako ne kye bakola. Kansooke nkukomyeko wano katono nnyo tugenda kwengejjingako ne ssentebe wa paaka eno Mwami Aloysius Damulira nga bwe nkugambye atubulire ku biki bye bataddewo okulaba nti bakyala kimpadde bano abagezaako okutigomya abantu abakozesa paaka eno tebadda mu kusumbuwa abantu oba oliawo ekiyinza okuviirako n'abantu okwewala okudda mu kukozesa paaka eno. Nze Paul Bakabulindi nkyali ne Robert Kalemera ku kamera.